National Unity Platform. People power. Our power. Era new anoga wa arts and entertainment, which we natural look. Yatira Gracie. Abadenga akulira nyimba ku studio ya Fire Records. Kwetu twasobola okutegeregana nga biseera ne producer omu yali akolagana yali akola ennyimba ze bamwita producer inspector mu Fire Records ne Tony Halls asobodde kubeerawo naye nga bangambye ntuse obubaka waabwe nga bagamba kitalo nnyo kitalo nnyo nga baagala okusaasira famire n'abaana Grace baalese. President wafe Kyagulanyi Ssentamu tasobodde kubeerawo agenze asangiddwa nga abadde yayitibwa ku dduwa ya Lord Mayor taata wa Lord Mayor era babadde bali mu dduwa mu kulombera taata wa Lord Mayor wafe naye nga obubaka buli bumu nti ffe nga Bannayuganda waliwo ebizibu ebituukawo nga biri mu ngeri gye batambuzaamu emirimu abantu abatukulembera. Juzi bwe twali tugende esoloti twafiirwa bakwano baffe baafuna akabenje. Naye mu kufuna akabenje buli abantu abaayitangawo abaali basobodde okuwona akabenje ako nga bagezaako okuyimiriza emmotoka ezaali ziyitawo. Naye nga buli bwe bagamba nti no waliwo abafunye akabenje twagala tubayambe nga beeyongerayo. Naye nga lwaki beeyongerayo? Bona bona balina okutya nti weyamba omuntu gw'osanze ku kkubo nga afunye akabenje n'omutwala mu ddwaliro ate basooka kukwata ne bagamba nedda kati ogenda tuwa obujulizi okakasa nti nno siku yatomedde omuntu ono. Era ku olwo olunaku lwe twali tuvaayo twasanga ate era owa bodaboda bwe bali batomedde kati bwe twali nabo ne bagamba nange muvuge tugenda kwereetera ebizibu ne tugamba nedda tetujja kukola ng'abantu abalala. Nituimirira, nitumuja mkubo, nitumuteke mabali. Chirunji wa nawa ntubecha alubali watalizuku ngana. Nituwagambe vyali vidiwo, ila nituwagamba wa mtuwali mtuwali. So, embele uwecho, ukendo ukulaba anga vanna febanji, batufako, kubanga abantu balino kutia. Ila amba deni sababu uinza batukwala, bachusemu mwenye nkola. Nti obuwe nje, tutusola kwewala, uwe ngude vize tulina. Na ye, tichiko mawe, bachusemu mwecho, abantu basobole okomyawo urase Uganda mukwanga lya fe. Tuli bantu balungi nga Bannayuganda. Tusobole okuyambagana nga tufunye ebizibu. Bwe bubaka bwange. Era nyongera okusasira mama wa Grace n'abaana. Ffe nga akamocha ku studio gye tuva Fire Records, twetisse amabugo. Ndi basa elimu emitwalo abiri nga bwe tugaje ku studio ya Firebase era nga kitusobodde okukunganya mu kaseera akatono. Mukama ayongere okubagumya ate era n'omugenzi amuwe kimuwo kiwumule ekyemirembe. Wanao mchari oro, na isti mtuku machia, zari sango zingao kuna milijigana kwa kumi. Hakuna bila hii yao, uro mchari soko kwa kina kutu, ili ya maga wa kutu ya kutu. Aksente ya soko kwa kutu.